Kati mkwano nga maso gako lebyeru. Nga bwemba jagala maso gale lebyeru. Ulongo vera nani? Ulombera nomu tajja. Bawo. Bawo ange. Nga ya kugambe vyo nti munango olibu oti ya maso gaka nuka bwebityo. Be, be, kategira. Hey. Kati bwemba jagala ya. Mm-hmm. Mutuwa mukla nijerega amaso ne si mbaja gara amaso ne gare cha ne gaka nuka vega si ne gafuka amanene nijeru nevida kumzuhu onso ni wakubuza katibu watuke yo musabu bakuwa ye dagala obate bakuwa katibu ya ntu ala uratu ala ye ya ntuma na ntu ala na nyaburula kanzikampu zeke mabiga ya kutuma china chi ya ntuma akanyo. Akachi? Akanyo. Akanyo kei kachi. Baka situli ya kogu, nobutiwe wa situli ya kapa fuku gari. Mfude. Mm-hmm. Na antuma obu akagoli ya keru na akamiofu. Otio? Na antuma neri na lamiera bibigari vingi vingi. Chekwari kolu buga narumu. Chekwari kolu buga wawule vingi ya listibira mukabu gonga katini. Akanyo, nalisibira mukabuga akatidi. Aha, byonna ebintu ebyo yabigata wamu, nalisibira mukabuga akatidi. Mpulira. Kati olwamala obisiba, ndowooza yali agezaako okusiba omuzimu. Lekera otambula nagwo. Ate omuzimu ogwo. Butambulira wamu ndowooza oba ne bulamu. Kakati ate nga yali akugambye nti omuzimu guno mulungi kukukuuma ate mwali musiba gwaki? Ate kati ye yangamba. Nti omuzimu ogwo guli kwagalangula olubugo. Ate olubugo lubi lwaki tewalugula? Anti yangamba mbuzima emyaka gyange mito okutandika okugula olubugo wenaalugula li agenda kusaba n'ebirala n'ebirala n'ebirala. Kakati bwe mwamala okubisiba teyadda mu kusaba bira tebadda mu kutawaanya. Anti kwe kutandika okuntawaanya nga mpulira ekintu ddene emabegaabega. Kintuule eno lebeka jinge eno mugundi mubibe gabe keno nga mpulira yo obuzito. Obanga uliranga kubata deke jinja. Ha, nga mpulira mu obuzito. Ho. Kakati ate eno ngano mbate gala kubukubukubukubu amaso nga ngevyeru webita kunguru na yenga mba ntegira. No. Kakati ngojeko yogo wasoko ugenda kwa musabo walaga kwe walala. Era nagenda nga kewalala nga bangamba mpewo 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 mpewo. Mama mpewo za nina bachi ezo zibatatereza. Kakati. Eme walala jena jembazi. Kwa jengi. Bati ngamba mbu. Era bangamba mbu gulamu. Na yembu uba ino kutoka ba jemu emize miri java na jo. Kakati mize echejo. Goji mani. Kugeza mbusimani nchi mbade nga ndoto orumu nga mpuliro mtu nga ndoto amkoze sewe mbugeje mbugeje la ino soko kujia mungu simani katugeze mboba tosera nga kwebituwe katuze ne nga lomba nga wanga atandise kumikolo olongo tandiseko butandisi katono hambanga atandiseko kati nze mbuza chichicho ya gazo muuliriza wanke. Kuchenda gara banyambe lebeka jingo. Iye mkwano. Saga vampe kumagezi. Kuwaze ngaze mba jesu vyanti. Nisogolo kujika kanyako. Chisogoko kujika kanyako. Kwa saweno mama lebeka jingo. Sini masende zigenda kola kumpe weyo. Na ya tu olabi kolinezi gendo okuli nyenyoni. Kwanji? Olabi kolinezi gendo okuli nyenyoni. Weda mama. Ndaba ya nda nsobolo mbate nga msaba ya nda nsawa mpe kumagezi nsobolo kujika kanyako ngende evulaya mkole mkomeo njitereze ongo ya galangeli josobola kumuka kanya ngendo kolo komeo malirize bulichimu checho kati nda cheno bali kungamba mbute chisobo kanino kusoko kumaliriza
Atenga mama Rebecca jingo sina atenga nezo zenyenye zenkuga bezitani kwa mbanga agendo tunda kubuntu ngogo munyumba bwenina. Okay, kati gwaliwa waliwa kusubiza nti agenda kukutwala ebweru. Kati mama, umanje mkwano. Ebya corona we bya zira ye. Kati nga nina we nkola kola ko nganja badde ntandi ko bigoba ko ngende nkole. Kati ne bino we biyingiriddewo atenga olina kubikola. Kale mkwano ne yazanya okwogerako nawe lwa kubaganya okumbulira erinnya lyo. Nedda mama tulireke. Olitidde. Ekirala. Kale mkwano ne yanzanya okwogerako nawe. Oli wano mu kibuga oba oli mu kyalo wala? Mama ndi mukono wane namawojjo. Kale mkwano ne yanzanya mama. Nange ne yanzanya mama okunkubira ne yanze. Akume mukama. Kale mama. Kale. Ngawuliriza Peter from a chinta buli kyomuziki byebyo byakunnyonnyodde endowooza by'obadde osinga okwagala okumanya. Kati nize chigambo chokwe ngomoto kangomewo.